olugendo lwe mu bulamu bwe ng'agezaako okulafuba n'okubeera ekyokulabirako eri baana banne ate era ng'agezaako okulaba nti nno ayitemuka mu kisaawe ekyennyimba. Olwaliro nzize okumukwasa ebiwandiiko kaweefube bwe tubadde naye okulaba nti yeegatta ku mawanga amalala agasukka ku Uganda okutumbula ekitone kye eky'ebyennyimba. Era wano nga kaweefube ono twamutandikako ne mukozi munange ambasada wa Uganda e South Africa, ambasada Paul Amor, era nga ne ssentebe w'Abannayuganda bonna abali South Africa Moses, nga bakkiriza obulanga bwabwe ne bagamba nti omwali ono tumugende nga tumulaga embeera eziri mu nsi, embeera z'ababundabunda abali wansi, embeera z'abalinawo abali mu masomero ag'enjawulo, embeera z'abasukulumyeko. Kati yagende okugenda n'okuyiiya n'okwogera eri abantu n'okuyimba ng'amanyi ensi bw'etambula. Era olwaleero njagala okubanjulira nti agenda kugenda kuba amapiano n'abalala bava mu mawanga amalala naye ng'ate bayita South Africa. Abitambuza kuba twali twabibalako dda naye nga bikyagaanye. Okusooka twali tubikakanyuzi tubiwuddeko naye ye bamawona n'agamba olina okugenda n'olabako ku musendala n'olaba ne ku bintu ebirala bingi nomuteka ne ku bayimbi amalala. Ani yakutte ekifaananyi ekyo? Mutwongero nalibonga atambula bannaye. Awo weeyagala? Nange abaana abato. Ne kamukoda kya sifawa. Kifaananyi ky'okutula kibali kirungi kumaliriza nakyo. Badde bamaliriza n'ekyokugulu. Kakati Fresh Kid tali ku ssomero? Bamuwa. Kohana Mixed. Eri kugundi abaye bali international. It's an international school. No, South Africa agenda kugenda bugenza avendo sinza kubanga weeks. Naye kyenjagadde okuwekitibwa kyakoze omanyi waliwo bw'oyamba omuntu ng'okyalina omukisa musigala mu bulamu bwe. Kubanga waliwo time bw'otuuka ng'osobola okutaasa omuntu wakati awo n'afa kati nga n'obujulizi bw'obadde ostandingirako tebukyakola. Jjukira ye yaleeta omwana oyo mukerawo okumuyimbisa n'amugayidinga. Kati amuzaalidde ddala nze ndowooza okuvaayo ekituufu singa atugenda n'abeera successful ensejja agamba nti omwana oyo nakiwala yamukola ki ye yamufutuula ekyo kyakola ki mawulire ga lubuto munnange ndageza okulaba kapakati nga ate n'olukulidde ddala katono atukubeko bukubi mwana.